Yo Gundam, yo get it. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Okuva kwa Sabasumba, Sepiani Kizito Lwanga, Iranga Mukasera kanolekera ekitundwa kiyita Luweru Kasana, ogenda ku church ya Saint Junia, ogenda kukwata nga tufuna ekifaananyi eky'enjawulo eri abantu abadde tebamumanyi era kiki kye yakola mu kitundu kino ampuliza saako n'atugoberera. Saint Jude ye church gye tugenzeemu, tusaba otwegatteko n'olunaku olwaleero. Nzikiriza nti bingi obiwulidde, naye ate nzikiriza nti bingi tonababirabako ku biki bye yakola. Twagala okugenda okubirabako specifically ng'ali batulaga nti kino na kino na kino, nesi okwata atubirabako atugoberera ku Uganda Byogere. Kubiza subscribing, okusharing, okommenting, saako n'okubunyisa enjira ya Uganda Byogere. Aina business yena yena yesawe okubate nga otwegattako mu ngeri emu oba endala, nesobola okubate nga tukwatagane namala gikutera yawo ku screen, osobola okubate nga okuba ne WhatsApp nga ne tukwatagana kulwakatona n'ensi yange Uganda. Katuwolekere tulabe kye tujjayo. Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, yena gy'osinzira okubate nga otulaba, webale nnyo webalire ddala. Tukubiriza subscribinga, okusharinga, okommentinga, saako n'okubunyisa enjiri ya Uganda Byogere. Tugamba tulinayo mu buli mbeera ey'okusanyuka, ey'okunakuwala, saako n'okugattirako kwekitonde tomanyi mu mbeera emu eba endala. Olunaku olwaleero tutambuddeko okwo tujje mu kitundu bakiyita Kasana Luweero. Abamanyi obulungi ebyafaayo by'omwami eyafudde Sabasumba Sepiani Kizito Lwanga, wano yaliwo omwaka gwa 1996 paka mwaka gwa 2006. Tuzze kumanya kubyogerwako ne batugamba nti alina kintu kye yagatta ku Luweero. Zitu kituufu oba nedda? Nze kakala mbe ansa era omwami gwe neegasseeko muto mu sayizi, but bingi byakulidde bangamye nti wakulira wano mu kitundu. Tugenda kwongeza ku ddoboozi. Kulira wano kyo wamaze amabbanga eriwera naye nga ye omugenzi alese atukoledde bingi. Natandikayo ebibiina ebyo ebigatta katunoonyesa okwo tuliyeko okwo okumanya. Amanya n'eddoboozi yenze Richard Kyasango. Oli myaka gani? Myaka 17. 17. Obadde otuma ekifaananyi ekisinge kubyalese, wali ndabawo ekintu ekiringa ekyoto oba ndaba bubi? Wali eri wansi? Ekiringa ekyoto awo kwabadde kusaba ejjo. Temwakumye justice bambange bakuma olumbe. Temubikola? Kwabadde kusaba olw'eggulo nga kusazuukira. Naye ye ng'omugenzi yaleka tukoledde ebintu bingi. Yalekawo ebibiina bigatta bantu nga ekibiina kyavubuka ekya Join the Youth. Tunula wano ng'otunyonyola bulungi. Join the Youth kyatandika mwaka kyogo oba tujjukira? Mwaka gwo sikujjukira. Naye wakijoyininga, oli omu ku bbo nakyo? Sajoyininga, naye nze nasobola okujoyininga Xavierian Movement yaleeta mu gyaleetanga yakajja okufuuka omusumba wa era muntambulira mpolampola. Xavierian Movement eringa security group, naye nga etwala nnyo abavubuka okubakuumira mu ddiini. Yasigalawo? Ekyaliwo nakati. Nabiri byasigalawo? Ebiri. Kitegeeza nti byatandika ebisinga byasigalawo? Byatandika byonna byasigalawo ebisinga. Era efeezi ya omusingi eno yonna kwetudde nga weefaanana. Tugezaako okulaba, nsaba otulage kkoko katono atulaba omulungi ku Uganda Byogere. Eno yeekereziya ya Kasana Luweero, ateeka okubanga emazeemu ebbanga eriweraawerako. We tuli tuzze kunoonyako ku information wansi okudipinga deep okumanya ki ekigeza kukwate nga kigenda mu maaso. Tutunuulira ebisinga ebingi biri ku mudaala gwa waggulu nnyo. Tulaba amakalina gasikuse, tulaba ebintu bingi ebigezaako okukwata bitambula wano ewali. Kitwale nti yabitandikawo era n'abimaliriza oba nedda? Ebisinga yaleka abitandise n'atasobola bimaliriza olw'okukyusibwamu. Ati eyajja balose mwogere n'ayumbira awo. Kati nga kayina eri eriwali ku bbaji yaleka ati eri kayina eri across the road yekwatagana ne chaci eno ya chaci eri eriwali yaleka agikomeza ku kulebulako kusereka. Yeah, for some of the attendees.
Gracias.
eno sola kwa tenga suka wano tugezeza ko kwa tenga tukuka mu kitundu kino at least okujayo ke kipana ne chenja ulo ne banafe bofunye erabo labye mu ngeri yenja ulo ku masinzi age amasinzi age nja ulo nabageza ku kwate bako kipana ne chenja ulo nafe tugezeza ko ku kipana ne chenja ulo mu byonna tubala kuba tenga Uganda etegeera ki kigeza kwate ya kigenda maso moyo go mugenzo mukama. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.